Mbalamusiza nnyo bannayuganda abali ku the Updates Online page, mwebale kubaayo, mwebale kubeera nga mutambuza ensonga ntuusa okuyozayoza kwange eri abayisiraamu bonna mu ggwanga Uganda n'ensi yonna okutwaliza wamu okutuuka ku Idi ey'essanyu, era mwenna mbagamba nti Idi Mubarak. Mwenna mbagamba Idi Mubarak. Bw'oba wakatuuka sharing ayita muno, waliwo ensonga nkulu nnyo gye njagala okubeera nga mbategeezaako enkya ya leero ku lunaku luno olwa Idi, ng'ate bwe tuyita mbikujjuko bya Idi abava okusaala mbakulisaayo nnyo mukulikireyo ddala. N'olwekyo lunaku nga luno njagadde ndukozese mbeeko information gye mbawa ate nga excuse me, ng'ate bwengezaako n'okubeera nga mbakola ki, nga mbayozayoza okutuuka ku Idi eno etali nnyangu, Idi ey'obwavu, Idi nga tuli mayumba gaffe, kwegamba ye Idi gy'otayinza kubeera nga ogamba nti abantu bagiyiseemu na ssanyu, wabula abantu bagiyiseemu mu mbeera ey'okunyigirizibwa, nga n'abantu baffe abamu n'ekyokulya bambi ku lunaku nga luno lwa Idi tebalina. Nanga akatono Mr. Update kembadde nnyinawo nsobodde okawuzayawuzaamu nemba nga nsobola okagabanako ne bannange. Era nammwe abali eyo tolya kiro 5 za nnyama nga neyibawo talina kyakulya, tolya kiro 10 za nnyama nga neyibawo talina kyakulya, tolya kiro 10 za muceere nga neyibawo talina kyakulya. Nze kyenkoze balirwanwa bange wano ekyebando w'empangalira bonna mbayiseemu ne mbagamba nti kana akatono tukagabane ffenna, buli omu afune kyasobola okubeera nga aliisa abaana. Eno embeera gye tulimu yakuyambagana, koolina kashayaringeko ne munno, koolina kashayaringeko ne munno asobole okubeera nga ayita mu lunaku. Nze olunaku olwaleero bugenze okukya ku makya, ngenze okuggulawo bwe nti nga abantu bali wano waka bayitirivu banga Mr. Update tetuna kyakulya ka tetuna kyakulisa baana katusule wano katukole ki akatono kenyina n'engena ngamba megulizaako bambi nabo bazubenga basobola okufumbira abaana babenga basobola okuyita mu lunaku luno olwa Idi. N'olwekyo yeno Idi gye tutuuseemu nga mbutuufu abantu embeera mbi. Nina mukwano gwange atema nnyama kalerwe angambye nti Mr. Update okumanya eno Idi ebadde ya bwavu nnyo, sinalabayo muntu wano agula kiro, abantu obedda bagenda bagula half quarter. Angambye ejjinja erya kiro oliterako ndooza muntu gwolaba nga bifeekeera yazze, naye obedda abantu abagendayo nga ejjinja afuna quarter yennyama obedda abantu gye bagula. Kitegeeza abantu embeera mbi nnyo baba nga batuuse mu mbeera egula afune quarter nga ezigula kiro bambi tebazirina abantu baffe. N'olwekyo ntuusa okusaasira kwange gye muli kibi nnyo, kibi ddala, naye eno embeera gye tulimu ejja kuggwa, tewali kitaggwa. Buli kintu kyonna kibaako entandikwa n'enkomerero, buli kintu kyonna kiri entandikwa n'enkomerero. N'olwekyo eno embeera ejja kuggwa. Ndowooza mulengera abasajja omupiira gubatuddemu. Nabagamba wano Mr. Update bwe nali ntandika enteekateeka eno ey'okutwalira abantu baffe abali obubi obuyambi, because twalondebwa kubeera nga abantu baffe tubafaako. Pulezidenti waffe eyalondebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali atumiitinzeeko nga ba MP yatugamba Ssegirinya mukolera abantu. Kyekigambo nakiwulira nnyo, Ssegirinya mukolera abantu. Era ekyo pulezidenti bwe yakyogera nti Ssegirinya mukolera abantu nenkiwuliriza nnyo, neŋŋamba nti Ssegirinya ne bwe naayambala essaati emu, ne bwe naayambala empali emu, ne bwe naayambala engatta emu. Mujjukire bwe nali ngenda okulayira nabasuubiza okwambala lumusonso, ngenda okulamuza ku musonso ng'egula emitwalo 2 neŋŋangula engatto ya mitwalo 2, nga maama atunda ennyaanya Kaleero anoonya mitwalo 5, nga jjajjange atunda mukene anoonya mitwalo 5 ayongere mu kapito. Neŋŋamba kansigale mu ngatto gye mbaddemu, akasente kano nkawulizeeko bannange babe nga tusobola okubeera nga tuba empawalinga. Era nembanga ekyo nsobodde okubeera nga nkola ki nkikola. Naye neebaza babaka bannange aba parliament bwe tuli mu nteekateeka eno ey'okulaba nga abasajja bano tubalabisa. Abasajja ekyamazima tubalabisiza. Mulina okumanya nti eno battle eriwo. It is NUP government versus Museveni government. Nkiddamu, eno battle eriwo. It is NUP government versus Museveni's government. Mwalabye olunaku olwajjo mwami bali omusinga avaayo ng'agamba aba NUP oba MP abagaba emmere temuddamu kugigaba, gw'omupiira gwabatuddemu, because balimba abantu ssente nti bagenda kuzibawa ne batazibawa.
kati bagenza okulaba nga ffe ba MPs tukola ate government kyeyandikoze ekyagiremu okukola ne bagamba abasajja bana ba NUP batuli ahead kati because like it or not abantu government yaffe ya NUP bonna kati gye bakkiririzaamu kubanga yeesobodde okuyimirira nabo mukasera kana aka pandemic banange munno mukabiye munno ddala mukasera nga kana akennaku munno bwayimirira nawe oba olina okumanya nti omuntu oyo ayimiridde nange mu mbeera eno NUP government eyimiridde nnyo n'abantu mu kiseera kino ekya pandemic naye nga weewuunye ffe tukosa nsimbi za musolo tetulina budgeti naye tukwata ku misaala gyaffe ne tubaako ebimu bye tukola bye mulengera mukiraba gavumenti eyina budgeti ennamba eremeddwa okuyamba abantu gavumenti eyina ministry ya disaster preparedness baganya okuyamba abantu gavumenti nga IMF yagiwadde ssente ezokukozesa mu mbeera eno gye tulimu zonna baazirya gavumenti nga twagisabye n'ogisaba ne tugaba bannange tulina ssente za NSSF muzijjeeyo mu kaseera nga kana aka pandemic ziyamba abantu balemeddwa ffe abakulembeze aba NUP ba MPs ne tukwata ku kasaala kaffe akatuweebwa akatono ne tukagabanako n'abantu baffe be tulaba nga bali bubi nnyo bwe balengedde nga tubatwala kaguddeyo ne bagamba temuddamu kugaba mmere ndoza mukirengera kyembagamba nti this is a battle between NUP government and the NRM government. President wa Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yatulagira okukola ba MPs kye tuli mu kukola kyovola babasajja batandise okusatira cabinet namba yatudde ng'ediscussinga ku biro bye tuli mu kukola cabinet namba yatudde nga boogera ku Ssegirinya Muhammad tibannange Ssegirinya nga tulabisizza nnyo MP naleeta Segibox MP naleta boda ambulance MP naleta ambulance ez'emmotoka MP nakola eddwaliro nga government etunula butunuzi deliberately bana abasajja ebintu byendi mukola bagana buganyi bikola but they have the capacity okubikola but deliberately bagana buganyi cabinet namba yatudde nga boogera ku Ssegirinya Muhammad bannange tuswala omusajja atulabisa bino bye tuli mu kukola bitadde government kuningaba nabo baagala kati bakole awo abantu baffe bagenda benefitingiramu awo abantu baffe we bagenda okubenefitingiramu kyofuna resolution ya cabinet bwe ba discuss nze nnyo ku nsonga yaffe ne bagamba mumanye ekyo kukola tubagana okuddamu okutambula n'okugaba emmere kubanga abantu kakati NUP kati gye bakkiririzaamu gye balaba yeyimiridde nabo mwalabye honorable zaako omulimu gwe yakoze gwabadde gw'amaanyi nnyo mwalabye Iludamani yakoze omulimu mulungi nnyo mwalabye ba MPs bonna be mulengera ba Nyoko Deriki muganange honorable Joel Ssenyonyi mulengera omulimu gwe bakola gw'amaanyi nnyo kyovula babasajja batidde kyovula balwo muganange yajja ku social media nagamba Ssegirinya bye mukola temubikolera mu kamera mu bikweke ani akusesa bana abasajja tulina okubalaga nti ffe twajja kukola kati bwe batobiraze bantu byokoze bantu bana kati government goloza lwaki yasatidde because bye tukola babiraba yensonga lwaki basatidde kati bwogamba tubikolera ndagulawundi nti mubikole kamera tezibalaba na gudi mwamulaba wano nabbanja bwe yaweereza omusajja simanyo waawe emitwalo 10 naye yamuteeka ku kamera owaayi wama ofunye emitwalo 10 ate ffe tukole ebyaffe nga tubikweka bino bye tuli mu kukola ne tubiraga ensi nti abasajja balemeddwa okukolera abantu balemeddwa okuwa abantu emmere ffe tuwadde abantu emmere bye bitadde gavumenti ku ndinga mumanya akasatiro akabadde mu kabineti manya akasatiro akagibaddemu abasajja basatira gomanyi kabineti okwogera ku linnya Ssegirinya Muhammad kabineti abasajja ne bawanika emikono tibannango abasajja be NUP batutwala kaguddeyo twabagamba NUP akaluka ffe singa tebakabba bino byolaba Ssegirinya nkola Robert Kyagulanyi Ssentamu yandibikubisizamu emirundi kafukunya olwokuba akaluka president waffe bakabba nga tukyalwana wini eyedde manifesto ya president waffe tuli mugituukiriza nga tuyitamba bakaba parliament tuli mu kutuukiriza manifesto ya president waffe nga tuyitamba bakaba parliament mbagambye Kawempe mugiwe emyaka egi Kawempe emyaka 2 Ssegirinya Katonda nga mpadde obulamu mwena mugenda kutya ekigenda okubeera mu Kawempe kubanga twajja kukola Joel Ssenyonyi muwe emyaka egi ng'ali mu Nakawa ogenda kakasa Nyoko Deriki muwe emyaka egi ng'ali Makindye ogenda kakasa ffe twazze kukolera bantu kyovula buli kye tukola tulina okiraga ensi nti banne ffe tuli mu kukola abasajja b'enaale bali ku ssente zaffe z'omuwa musolo balya tulina obbalabisa na kamera
era mbasaba baganda bange ba MPs bye mukola temuzikiza mubiraga ensi ensetegeere nti ffe twajja bakolera ne bwogamba nti bye tukoze tetubiraga ensi tubikweke ekyo kijja kukola tulina biraga ensi ensetegeere nti NUP government mu budde buno yeri mu control abasajja balemeddwa ensonga eno ya covid ng'abantu bali waka abalemi okukwata fare NUP ffe tugikutte kyovala cabinet namba mbagambe yatudde ng'ediscussinga ku NUP MPs n'erinnya Ssegirinya bwe lyajjidde mu cabinet ne balyogerako kale ate ng'ozikiza kati singa byembadde nkola mbadde mbikweka nga sibiraga nsi because Ssegirinya naguze oxygen cylinders 10 nze muntu omu naye tuuka e Mulago tebaweza na oxygen cylinder 15 neze nagenze nengula oxygen cylinder 20 ebintu bino wano mu Uganda weebiri amaduka agatunda ebintu by'eddwaliro weegali ne government ekifo ky'oggula emmundu mu kifo ky'oggula oxygen cylinders bagula mundu na masasi mu mbeera eno tiya gas bagula mundu tiya gas na masasi bo be bagula mu mbeera eno gye tulimu kati ffe katubalage nti mugula tiya gas na masasi na mundu ffe tuli mugula oxygen cylinders akasenta akaffe tukaguzeemu ambulances akasenta akaffe tukawaddeko abalonzi bakalyeko bayite mu pandemic eno akasenta akaffe tukakozeemu eddwaliro tuguze boda ambulances twempowerinze abantu. This is a battle between NUP government and the NRM government. As we talk now, abasajja basatira bagamba twaleeta ekintu ekyokubeera nga tugamba abantu babeere waka ekyakafyu nga tetweteeseteese NUP government kati ekintu ekiri mu maaso because ffe twasazeewo obutekusa ne tugaaka tukolera abantu kyovula babasajja basatira mwalabye honorable zaako omulimu gwe yakoze emitiyana n'agabira kyenkana bannamitiyana bonna emmere omanyi kyekitegeereza bonna bannamitiyana bafunye emmere kakati bwetyo gavumenti bwe yayina okukola nga honorable zaake bwe yakikoze ng'emulengera Ssegirinya bwe nkikola kubanze no mu Kawempe abantu ebitundu 40 ku buli 100 bafunye ku mmere ya Mr. Update ne mulowooza nkozesa magezi ki nti nkwata emmere nonyera nga ngiteeka ku luggi lwa muntu olw'ensonga nange ekirwadde nkitya kakati social distance nemba nga ngikuumye oba SOPs nemba nga nzigoberedde ate n'omuntu waffe nabanga afunye emmere mama agenda okuggulawo alaba kawunga ku mulyango na bijanjalo ng'ayingiza ng'aliisa abaana mama agenda okuggulawo alaba mukyere na bijanjalo ng'ayingiza ng'aliisa abaana kyovula nabagamba bana basajja tulina kubalabisa bulabisa kati bagambye tetuddamu kugaba mmere mulowooza lwaki baganye because bagenze okulaba nga ffe kye tuli mu kukola tebakisobola because tebalina spirit of nationalism essente bazirina ez'omuwa omusolo ba MPs ab'NRM basasulwa kimu ne ba MPs aba NUP ate no bo bafunayo neze allowances ezisinga ku ba NUP naye olengera buli MP wa NUP yaganye okwekusa buli MP wa NUP yagambye nedda ati katusula enjala nenga abalonzi baffe betuli presentinga bali happy because mbabuulira mazima tetugenda kukulembera bantu bafu tulina kukulembera bantu balamu. Bana abasajja tebafa ku bantu oba abantu bonna bafudde baweddewo enjala bo tebafaayo because bo eimu yaabwe kasita abantu bonna bafudde baweddewo ye kasita abeera mu ntebe ekyo kiba kiwedde kasita abeera mu ntebe oba mufa ne muggwawo oba ki kati kitegeeza omuntu alina omutima bwe gutyo alaba omuntu ng'alumu enjala n'atamufaako n'agamba oba ofaffa naye nze kangule mundu netiya gas n'amasasi kati omuntu bw'atyo ky'olina okukola kumulabisa gwe bw'agaana okuyamba gwe n'oyamba deliberately bana abasajja bagaana buganyi kukolera bantu mbagambye Ssegirinya eddwaliro lye nakoze mwenna njagala mujje mulirambuleko wenategerera nti bana abasajja bulijjo bagaana buganyi eddwaliro lye nakoze abo abasajja basobola okuzimba amalwaliro buli constituency amalwaliro 10 oba amalwaliro 5 bwabanga omubaka wa parliament asobola okukikola. What about government enamba erina budget government erina budget government esoloza emisolo bo sente bazeekomya bwekomya kati ffe kyetwasazeewo ne tugamba ffe twajja kukolera bantu era abantu kati batadde ku minzaani mbabuuli amazima mumanyi bwe kyandirabise ng'abantu obudde buno bejjusa okulonda abaka ba NUP singa abantu obudde buno bejjusa banaye tetwamanya naye abantu buli mubaka wa NUP waali abantu bali happy naye ekyo kitwongerako credit mbabuulira mazima abantu bali mu kutunulira Uganda empya gye baafiirwa ng'akaluka honorable Kyagulanyi Ssentamu bakabbye mbabuulira abantu bali mu kulaba Uganda empya gye baafiirwa ng'akaluka honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bakabbye
bali mujiraba nga bagira biramba bakaba parliament nemwe manyi singa bwe kirabika nga abaka tetukoze nga buli mbaka wa NUP yekusa bwekusa nga buli mbaka wa NUP tafaayo nga yekusa bwekusa nga buli mbaka wa NUP yerowoozaako yekka naye abantu baffe abatulonda bali happy nnyo botuuke Rubaga bali happy botuuke Makindye bali happy botuuke Nakawa bali happy botuuka mu Central bali happy genda mu kibuga Masaka NUP eyo natwabuutikirayo yonna abantu baffe bali happy kubanga balengera tubakolera naye mumanyi singa abantu kati bejjusa singa manyi gavumenti bweyogera baba leta kabalabe naye olwairo gavumenti esatira olwokuba ababaka ba NUP bali active mbagambye erinnya Ssegirinya Muhammad lyatuuse okujja mu kabineti ya Mwai Museveni nga batudde ba MPs ne ba minister ne bagaba naye nga tugenda Ssegirinya nga tulabisizza nnyo kubanze kyendi mukula mu Kawempe North Hospital Ssegirinya nasituka wano nengena mu Nairobi Hospital ne banzijanjaba sente ze nakosa zaali nnyingi nnyo ndi mukulaba nga tuteeka facilities zonna mu ddwaliro lyaffe lya Kawempe North Hospital ng'omuntu akyetaaga kuva wano agende mu Nairobi Hospital ng'omuntu akyetaaga kuva wano agende mu Aga Khan ng'omuntu akyetaaga kuva wano agende mu Kenyatta omuntu akyetaaga kuva wano agende mu Mass General Boston ng'omuntu akyetaaga kuva wano agende e UK ng'omuntu akyetaaga ave wano agende e India nga ebintu byonna obifuna mu Kawempe North Hospital eyo MRI scan Marie Adams jagenda okundo netingira kuba tenaba kutuuka mbabulira mazima egenda kubanga eyamba abantu bona because mu Uganda mu mukimanyi ne mulago edwaire lya government eddamba terina MRI scan edwalire ya government eddamba terina MRI scan amalwaliro ndoza agajina wano mu Uganda ndoza gali abiri eyinza okuba Rubaga ne IHK naye omuntu ogenda okukolerayo justice bamukoleko bamukebere bamwekizamininge mu MRI scan bakucharginga emitwalo wakati wa 85 n'akakadde mugogolingeko mulabe actually ne Kampala Hospital jina ne MRI scan ngenda kugireeta mu Kawempe North Hospital ng'abantu baffe babekizaminingira bwerere because nange yampereddwa nga donation abantu baffe bagenda kubeera nga babekizaminingira bwerere because MRI scan ye yambeetya nti ekukebera omubiri gwonna buli ewali ekirwadde neragawo kati bagenda okujjanjaba bakujjanjaba nga bamanyi kino kirwadde kino kiramu kino kirwadde kino kiramu kino kirwadde kino kiramu kyekirungi kyeyo MRI scan ne gavumenti Mulago Hospital teyina MRI scan ne Mr. Update ngenda giteeka mu Kawempe North Hospital challenge hiyo kaje ngendo funa bali bwe mbadde njogera baba gendo kugituweereza ekozesa amasanyalaze mangi ye challenge ngendo funa nenga mumanyi Mr. Update wendi fighter nachonja kukirwana artist ogenda tugule transformer tugiteekawo ku Kawempe North Hospital nga specifically serving MRI scan wona ibyo njabirwanisa ka state ukawano mu Uganda bwe tu ne government enamba nenga MRI scan yo tuba tugifunye lwaki egenda kutuyamba ekisooka olwaleero abantu baffe badde bajjanjabibwa nga bakozesa assumption batebereza butebereza oba wano wamuluma oba wano omuntu oluusi n'afa naye nga talina ssente za MRI scan kumukebera bamanye kyekimuluma olwaleero bwejja wano mu Uganda nga ngireese Mr. Update mbabulira mazima omuntu waffe kiba kiwedde kitegeeza bagenda okumujjanjaba nga bategedde ekimuluma ate ekirala okukebera okwekizamininga nga tukosa MRI scan ya feyo bagenda tuwa kugenda kubeera kwa bwerere ngokujjanjaba n'owona kyangu nga bamanyi kye bajjanjaba niyo olwaliro kimanyi abantu bangi babajjanjaba nga tabamanyi kye bajjanjaba olw'ensonga talina ssente za mukebera mubiri gwonna bamanye weewa muluma obuzibu buvudde kuki eyo mashini kyegenda okutuyamba mwe mulowooza gavumenti tesobola kugula mashini eyo naye teyagala kati mashini bwogissa wali notekana wali emundu ne tiya gas n'amasasi nogamba gavumenti ya Mwai Museveni temundu n'amasasi ne tiya gas ne MRI scan mugula kochi balondako mundu na masasi na tiya gas MRI scan ne bagireka bibatere waawo ku meza obage bino byonna bitundwa eno MRI scan kano kakebeka tiya gas gano masasi zino mundu kiche mwagala as the government of Uganda Mwai Museveni bichibyo yagala alonda ko biri MRI scan n'agireka kaka tutandise okubeera nga tubaswaza nga tuyitamba bakaba parliament era buli mbaka wa parliament ali wali ng'okola thank you so much ndi happy namwe ndi happy
ndi happy ate bye mukola mubiragensi tembikolera behind the camera mubiragensi ensetegere Uganda empya gye basubwa Sagirinya kindi mu biroto eddwaliro tukyalina Kawempe North Hospital yekka nenjagala kugulawo gabere malwalira abiri tubere ne Kawempe North Hospital male wing tubere ne Kawempe North Hospital female wing kyendiko kati kyekiri mbiroto byange ne kansoke ntambuze kino mpola emyaka ebiri we ginagwera ko ngandi mubaka wa parliament tugenda kuba ne Kawempe North Hospital male wing tubere ne Kawempe North Hospital female wing omuntu agenda kujanga malwalira ago nga tewetaaga genda mu America nga tewetaaga genda UK nga tewetaaga genda Nairobi Hospital nga tewetaaga genda Aga Khan nga tewetaaga genda Kenyatta Hospital zonna facilities ogenda kubeera ngozifuna mu ddwaliro lyaffe nolwekyo bana basajja babaganya okukolera abantu fene twewaayo omusaala gwaffe tuguteeke mu bantu ndowooza abasajja tuba tubalabisizza balimbye abantu sente emitwalo 10 kati gwe pimamu ababaka ba NUP emmere gye baakagaba ne sente government ze yagabye ani ali maaso lwaliro ffe tuli maaso ffe tuli mu driving seat olaba cabinet namba etuula ne discussinga ku Segirinya Muhammad temukiita kya kusaga cabinet namba ababaka nga batano bayogedde ku linnya lyange ababaka batano nga ateba minister bayogedde ku linnya lyange His Excellency munnaye katwafunye ekizibu Segirinya afuse tabu Segirinya ali mukolera abantu Segirinya akoze eddwaliro alese Segibox agabye youth empowerment Segirinya alese boda ambulance Segirinya alese Kawempe North Secondary School Segirinya alese Kawempe North Primary School Segirinya alese Kawempe North Kindergarten Segirinya alese Kawempe North Technical Institute ebyo byonna nga biri mu Kawempe muntu omubaka wa parliament yali mu bikola basatira era nsaba bakaba nange mwenna buli omukyayino kyasobola okukola kikole mu kitundu kyo bana abasajja bamanye Uganda empya gye basubwa nga babbi akaluka president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu tugenda ku implementinga manifesto ya president waffe nga ababaka nga ate bwe tulwana ne wini okugijjayo ne as we talk now katubere nga tugi implementinga mpola nga tuyitamba bakaba parliament because honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yalinga anonya akalulu yayogera ku improved health system gwanga Uganda ebyobujjanjabi ebyobwerere nga buli muntu ali entitled okubeera n'ebyobujjanjabi ebyobwerere obo kiraba mu ddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital twagala okulaba nga ebyobujjanjabi bibeera improved ng'omuntu asobola kufa olw'okuba talina ssente nedda kyokola eddwaliro lyaffe oba olina ssente oba tolina buli omu tumujjanjaba oba olina oba tolina buli omu tumujjanjaba Fetwagala kulaba nga abantu baffe babeera balamu kyetusinga okulwanako twetaaga abantu baffe kubeera balamu naye olwaleero mu Uganda wano omuntu alina ssente yajjanjabwa atalina ssente n'afa bannange waliwo obulamu bw'omuntu nti buno bwa muwendo nnyo buno si bwa muwendo Katonda yatonda n'atuteeka muno mu nsi ffenna yatuwa obulamu nga kyenkanyi ffenna obulamu kyenkanyi fenno obulamu kyenkanyi tewaliwo bulamu nti ono yo obulamu bwe bwa muwendo oba ono si bwa muwendo kyovala mu ddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital tugenda kujjanjaba nga tusosodde mu kkala mu langi mu ddiini buli muntu yenna tugenda kumujjanjaba nowa NRM tugenda kujjanjaba tukulage Robert Kyagulanyi Ssentamu singa tebabba kaluke kiche wandi benefitinze mu government ye mu kujjanjaba tetugenda kubaamu na kusosola buli muntu genda tugenda kumujjanjaba because ogwaffe gwa kutaasa bulamu kati kibajja oli n'ogenda n'ogamba bannange mbabuulire ngenze mu Kawempe North Hospital banzijjanjabye bampadde eddagala lya bwerere naye ate bw'ogenda e Mulago nga togenda ddisangayo tebajja ddikuwa ate nga gyeriri ne tebajja ddikuwa bajja gaana ojje mu Kawempe North Hospital eddagala olifune ng'omubaka wa parliament yaliguze buguzi kyovola eddagala buli ddagala lyetugula risiiti njirina buli ddagala lyetugula risiiti njirina because mu Kawempe North Hospital tulina buli ddagala lyonna naye ntereka risiiti wali ntereka risiiti wali ntereka risiiti wali olw'ensonga bino teri atasobola kubikola byendi mu kkola but ababaka abamu bagaana bugaanyi kyovola ba NUP government ffe tuzze n'essuula mpya gwe kimanyi abantu kati bonna be bali boogera ku NUP MPs omanyi ekitegeeza ate nga batwogerera bulungi nemo mukubemu akafaananyi bino bali mutwogerera obulungi abantu bonna singa babitwogerako nga tetukoze mumanyi singa gye tuli
mumanyi singa gye tuli bannange mbabulira mazima naye abantu bali mu kugamba ekitegeeza bana abasajja obakwasa obuyinza ebyenjigiriza bigenda kutereera ebyobulamu bitereere eggwanga litereere kati mweno pandemic singa Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president singa tewali akabanjala twalina solution mbabulira twalina solution singa tewali akabanjala Segirinya mu government Segirinya oyina empowerment yino tukwasiza sente zizino zigabira abantu orawo waliwo agenda okabenjala kubanga nyina spirit of nationalism omuntu atalina spirit of nationalism nebo muwe kinene nebo muwe kitono byonna bibuzaawo negwe kuba mwaka fananyi singa Kyagulanyi yali mu ntebe nga ensimbi z'omuwa omusolo asobola okutoolako wali n'ayamba omuntu omunaku ng'alina budget nga ministries zonna zifunctioninga singa aliwo akabenjala singa temukabanjala singa tuli ku muggalo naye nga muli ekyemisana n'ekyeggulo n'ekyenkya ekyemisana n'ekyeggulo n'ekyenkya because twalina solution ate ffe issue yaffe teyali yakugamba nti tugule mundu leti ya gasi n'amasasi kuba ffe twalina n'enteekateeka egamba amakomera mu Uganda mangi nnyo tugaggale wasigalewo amakomera amatonotono twalina enteekateeka y'okuggalawo amakomera agamu kuba tewali nsonga lwaki ekifo ky'okuzimba amalwaliro ozimba amakomera gwetuuka ku kkomera ery'ekitalya balizimba ku standard nenga mu Uganda tulina ddwaliro liri ku level ya Kitalya prison tetulirinamu negwe genda ekitalya olabe ekkomera bwe lifaanana ekkomera ery'ekitalya balizimba ono standard just okutulugunya n'okuyisa obi abantu kwekuliyo nedye ekkomera nga ddyo ebizimbe birabika bulungi eyo Kitalya prison n'omala ogifuula Kitalya hospital singa Uganda tetukyetagala kulinnya nnyonyi genda bweru Kitalya prison nogamba nti Kitalya tugijjewo it is no longer prison it is now an hospital nogiteekamu ebintu byonna tewaddamu muntu kulinnya kuva wano nnyonyi kugenda bweru kufuna medication tekisoboka naye gwe mu kifo ky'okuzimba eddwaliro erinyirira nozimba prison nga yenyirira kanu imagine nozimba prison nga yenyirira government erina ba cabinet minister erina ba presidential advisor erina ba MP ne batabawo bula mukulu kyowayi tuzimbe malwaliro mu kifo ky'okuzimba amakomera kyovula nabagamba NUP government twalina enteekateeka n'amakomera agamu gaggala kuba omulamwa si gwa kusiba bantu omulamwa gwa kulabanga abantu waffe babeera mu happy life emisango egimu gye bakwatira abantu giva government negwe bw'otereeza ebyobulamu n'otereeza ebyenfuna n'otereeza ebyenjigiriza abantu nga buli kimu omuntu akifuna n'obubbi buba butini ne crime rate ekendeera genda mu nsi Netherlands amakomera bagaggala bagakola mu supermarket because abokusibanga tebabanoonya tebabalaba amakomera bagaggala onzo tuka mu kibuga Amsterdam nga kirimu ekkomera eririmu n'osangamu abasibe basatu olw'ensonga batereza ebyobulamu ne batereza ebyenfuna ne batereza ebyenjigiriza kati ng'omuntu ekyandimusibiriza tewali ebyenfuna ali happy ali financially stable abaana be basoma obujjanja byabufuna abamu ekibabbisa anoonya ssente yejjanja bwe bajjanja be omwana abamu ekibabbisa anoonya ssente aweerera abaana be abamu ekibabbisa ng'eka talina kyakulya kati ebyo bw'obitereeza ne crime rate ekendeera bukiraba kyengezaako okubagamba n'olwekyo gavumenti ya NUP kati eri mu bato ne gavumenti ya Mwai Museveni kyovula cabinet namba yatudde ng'eyogera ku ba MPs aba NUP Mr. Update erinnya ne lijja ba MP ne bagamba tukoze tutya omusajja ng'atutuddemu ng'atunuka Mr. Update ng'atutuddemu constituency speed gyagitwalirako nga nnene ba MP n'abamu nga ba minister nga badiscussinga ku Mr. Update kati ate ng'ongamba nzikize tetugenda kuzikiza fatisa obutasigaza kantu konna naye nga tukoledde abantu tugenda kukolera abantu because kye kyatuleeta ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu kiyangamba mwala byonna lebo zaake Francis Butebi yakutte emmere n'agiwa abantu b'emitiyana ekyo kati mulowooza ekyo honorable zaake kiyakoze singa gavumenti eno bwetyo yagendanga ebikola mbitundu abantu bandikaabye enjala kyenkola eno mu kawempe singa ne gavumenti egenda ekikola mu bitundu abantu bandikaabye enjala abantu bandikaabye ebyobulamu abantu bandikaabye ebyenjigiriza
naye abasajja bano tebaagala bwagazi mbabuulira mazima kakati bonga we bataagala ffe katubikole bajja bikola lwampaka ate nga bwe tubalabisa mu kamera kyovula bwoli wangamba nti Ssegirinya bw'oba ozimbye eddwaliro likweke toliraga muntu ate eddwaliro lwaki ndikweka leka abasajja mbalage nti Mr. Update Ssegirinya Muhammad nkoze eddwaliro liri on a standard level ensi erirabe basajja bamanye nti Ssegirinya tuyamba abantu ensi ekirabe era mugana mwampereza ano message nti Ssegirinya bye mukola temuddamu biraga abantu ningamba ate bye tukola tubikweke nga bana abasajja bwe bali basindikira omuntu eggulu sente simanya bamuweereza mbu have you received 100,000 bakola press conference namba wali ku media center nabbanja nakuba essimu nabbanja yero ati essimu teyagikubira mu kisenge kye nabuuza nti why sente ze tukuweereza emitwalo 10 ogifunye naye yaddira n'ayita bannamawulire bonna n'abagamba sente tuziweereza n'ateekawo n'akubira oli before the camera ngensi yonna eraba yadoli yali oba mupange oba mutuufu nene yakozesa media tuina kukozesa media okuexposinga bana abasajja temumanyi media kyetuyambye mu kalulu nga tunonya akaluka president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu singa twakozesa social media mumanyi abasajja kye bali bagala okukola ne buli balabanga kamera gundi map kweri Ssegirinya kwali ghetto kweri ne batya ne bagamba tulina balabisiza mu kamera era babakabanga ba NUP mbabuulira temuzikiza mbegayiridde baganda bange abasajja balemedde okukolera abantu tukolera abantu Ssegirinya kolera abantu Honorable Nyeko kolera abantu Honorable Zake kolera abantu Honorable Joel Ssenyonyi kolera abantu kyokoze kirage ensi nti bane kino kyo kiwedde tukikoze ne kino kiwedde tukikoze ne kino kiwedde tukikoze mbabuulira mazima abasajja bali ku panic kubanga batidde kyovolaba cabinet resolution yagambye tebadda mugaba mmere kitegeeza twaba wininze tebadda mugaba mmere muno zadde bagamba BNRM tebadda mugaba mmere waliwo BNRM ali mugaba mmere bo bali mugula apartment bali mugula mamotoka mapya nze Mr. Update nasigadde mu motoka yange enkadde waliwo abantu amu abampise ku mukola we kawempe babadde bamanyi ngenda kujjira mu motoka eri ennene bagenzo okulanga nsigira mu kigudde wani enkadde ne mbagamba sente ez'oggula emmotoka sisobola kugigula nze nayagadde nsigale mu kamotoka kange nkolere mmwe kubanga mukama wange yampa tiketi mbakiikirire bino bye yantuma Honorable Kyagulanyi bwe yali yampa tiketi teyangamba Ssegirinya gula enju gendo zimba amakama tiribona takiŋŋambangako Honorable Kyagulanyi bwe yali yampa tiketi teyangamba nti Ssegirinya nkwagala mu mmotoka mpe enkonye eri ey'amaanyi teyakiŋŋambako wabula yaŋŋamba Ssegirinya kolera abantu kati kyendi mukola munnanga abantu ngenda batuukako wali nga bagamba Mr. Update wasigadde mwene mmotoka obadde tumanyi wakyusiza ddala obadde tulinda mmotoka y'amaanyi natuuse tebamanyi badde bamanyi nti abamu ku bantu baabwe be baayise be bazze bagenza okwekanga nga Mr. Update yafuluma mu mmotoka kajambiya enkadde U80 nga nfuluma mu U80 babadde bamanyi ngenda fuluma mmotoka oba UBG oba eno zino ez'amaanyi ennene beekanse n'okwekanga baluddawo n'okunnyaniriza nga bamanyi mulala yazze ne bagamba bannaye yenze Mr. Update wammwe lwaki ngula emmotoka ey'amaanyi nga musula njala lwaki ngula emmotoka ey'amaanyi nga abaana bamwe tebasoma lwaki ngula emmotoka ey'amaanyi nga maama bamugobye mu nnyumba kyova olaba nze kawempe omuntu we bamugoba mu nnyumba bwe mbanga nnyina we nsobola okunoonya akasente wonna ne musasulira ennyumba nga ngisasula duli mbadde nsasula mu malwaliro ng'omuntu bamukwatira mu ddwaliro omukyala amaze okuzaala bamukwatidde mu ddwaliro ne ŋŋenda ne tukozesa live update ne tusonda Mr. Update bwe mbanga nkisobola nga mpaayo bwe mba sikisobodde nga kingezeeko nga nzija wano ku page omuntu oyo nga tumusondera mwe mulabe omwana gwe twataasizza omwana gwe nataasiza Mr. Update gwe najja Oluweero Mayinja Davis mwena yabakaabya amaziga ne muga Ssegirinya eno kesi nga nnene omwana amaze omwaka mulamba n'ekitundu ali ku ndiri maama wajjanja balemereddwa Ssegirinya eno kesi anaamalako naye ya Mayinja Davis ono anaawona n'abamu baŋŋamba nga mujjayo Ssegirinya omwana ono lwaki tomulese ewaka bambi n'afiira ewaka kubanga mayiti egenda kumenya ate okuvuga ogireeta Oluweero ne mbagamba Mr. Update mundeke ngende n'omwana ono Katonda nga yimubeeza omwana ono ajja kuwona olunaku olwajjo omwana gwe mwalaba ku NTV ng'akaaba ng'alaajana bamulongoosezza Mr. Update biiru ey'emiliyoni 6
nze nensondako miliyoni 3 namwe ne musondayo miliyoni 1 ne tuweza miliyoni 4 nenzisasula kati bamanjayo miliyoni 2 ninde omwezi guno nga gugwako nga bampadde omusala gwa member wa parliament biru njikiriya lingi abasawo nabageba ne kasito mwana awonye munsasire mumpeyo omwezi guno nga gugwako mfuna akasala mbakiriya lingi kubate bamulongosereza waffe bambi abasawo babadde bakisa ne bakkiriza ne baga Mr Update ojja kuleta ne bakkiriza okumpola naye ng'obulamu bw'omuntu mbutaasiza okiraba naye omwana oyo mwamulaba mwena ku NTV agamawulege NTV galaba ba MP galaba ba minister galaba gundi galaba minister wa Health agalaba Mwai Museveni amawulire agalaba gageni TV bonna baagana okufaayo Mr Update nenfubutuka mu kibuga Kampala nenvuga emmotoka nengende Luwero botuuka Luwero ovuga mayire endala 3 ne tujjayo omwana eri munda mu kyalo ne mwetika Mr Update ne muleta ne tumujjanjabya omwana wetwogerera ali happy operation kasita yawedde ku machangambye n'amagulu ntandise gawulirako because abadde paralyzed eno wansi olwensonga backbone bwe yakosebwa eno wansi n'abeera paralyzed kati ku macha tumukutteko ku magulu nangamba kati ngawulirako because kasita ekizibu bamazo kijjawo kati omwana ateredde olunga NUP fere tuli mukola mamanya kaluke tugenda okuyola Luwero awo kawoka ku kyalo nga kati bwava mu ddwaliro tugenda muletako Kawempe North Hospital twongere mu examininga n'abasawo baffe abakugu bwana amala okuwona tukole convoy ya motoka nga 10 tumuzze Luwero omanye kinabeere Luwero ensi yonna tukubira mu ngalo omwana gwe bali bamanyi tugenda kuzzaayo mayiti nga tuzizzaayo omwana nga mulamu oyo mukyala mama woyo omwana wabeera waliwo abantu bangi nnyo ate mama woyo omwana bwe ntuukayo oba yakikola bukozi saamanya bwe nayingira mu ddiiro bwenti mbana akayingira nenda ekifaananyi kya Robert Kyagulanyi Center mu ddiiro katonda wange awo bomaze oba bakimugamba bugambi ekifaananyi akiseewo nenda laba nga kikadde naye kasita nayingira nenda ekifaananyi kya Robert Kyagulanyi Center mu ddiiro naye bandingambye nti omwana wakujjanjabwa mu Nairobi Hospital Mr Update gye nalwalira nandizinoonyeza ekyo kasita nkirabako ne mubuuza mama ekifaananyi kino kiruddewo ba wakakisaawo nangamba nedda kiruddewo Mr Update era gwe nalondwa Honorable Kyagulanyi nkasita nakiraba mu ddiiro bwenti kasita nalaba ekifaananyi kya president wange mu ddiiro awo bomaze era mu abali eyo bw'ofunamu akazibuzibu konna gwefuna ekifaananyi kya president kisse mu ddiiro ompite Mr Update olukirabako bwenti ntabuka butabusonza nogasagirinya abadde atya kasita ekyo nkirabako kuba ndi kyendi lwa Kyagulanyi mbawulira mazima awo ntabuka butabusi era kati abantu bantegera bagamba nti sagirinya ngo n'omunywezi obulungi gwe beera n'ekifaananyi kya kasita oba nakyekyo ne bootaba na kirala kyonna gwe n'oba nakifaananyi kya Kyagulanyi tulaba kati ne bano abaana babeera ku street nga basabiriza bantegedde abaana babeera bano ku street mpaayo bwe bana b'emmotoka yange Mr Update ng'etuuse kigudde waani nga jjayo ekifaananyi kya president ng'akindaga Mr Update siina kyakulya ne bwe ziba z'amafuta awo ati sinzikiriza emmotoka n'esika ne bwe ziba z'amafuta nga tugenda kunywa amafuta ati se emmotoka esika ne tupaakinga emabbali naye ng'ono omwana tumuwadde obuyambi kasita okisikayo bwoti oba onnywezezza Mr Update oba onnywezezza ku Kyagulanyi oyo namutegeera muganda wange nendwala Honorable Kyagulanyi n'oyimirira nange mu mbeera yonna ne bansiba Honorable Kyagulanyi president n'oyimirira nange mu mbeera yonna president wange kati abantu bantegedde newe bampita ku birthday ogenda okutuukayo kibasooka kati okuteeka mu ddiiro kifaananyi kya president wange mbanyingira bwenti olukirabako ekyo ne bwe mba siri wakulya mba nyina okulya ne mba siri wakunywa ati sinywa ne bwe mbanga ngenda kodowala nneme balekerawo kantu konna nkalekawo kati abaana bantegedde bana ababeera ku nguudo kuno olukugira bwenti ogenda okulaba nga bana mukaaga ono akutte n'ono akutte Mr Update banyeenya bati tebakyayogera bingi nti oba tuweeyo banyeenya kafaananyi ka president Mr Update nkugambye ensumulukuka bwe ndaba kifaananyi kya president nsumulukuka Mr Update awo omukono gamumba kugambye konnake nnina ati sinsigala nawo mujjamu nenkuba essimu eyeewola bwe mba sirina kasita nkirabako ekyo kyokka kugenyiza n'okugamba nti jangu tugende nenzira wali emabbali n'empaakinga nennoonyaawo Honorable Nyeko inayo ebiriyo ginsindikire wano waliwo ekintuddemu
nze kasitanda ba ku president kati munaye mukyalo oyo bwe ntuukayo ngenza okunona omwana ono Mayinja Davis ndaba ekifaananyi kya president mu ddiiro namugamba maama omwana ono olowooza n'amalawo ssente nga mmeka n'agamba munnange simanyi ne mugamba nti ono omwana ne wanaaba yeetaaga ssente mmeka nja kumujjanjabisa ekyo kye wataddaawo kasitanda nalaba ekifaananyi kya president nze guba guwedde ogwange mba sira kyenkubanja n'olwekyo abasajja mulina okumanya omupiira gubatudde bana sharing live video eno njagala information etuke ku buli muntu yenna information is power njagala information etuke ku buli muntu yenna etuke ku wani kuki mugisharing information eno ebenge etuka buli wantu wonna n'olwekyo embeera bwete bweri omwana waffe Mayinja Davis operation yawedde bulungi nnyo omanyi bayita spinal cord operation nzibu nnyo zezimu ku operation eziri sensitive zesimuku operation eziri sensitive naye omwana yagisimatuse tugenda kudda eruwero mu maanyi bwe naba muzaayo maaso walina okubayo ga pikiga naganene wano makati wabeerewo emmotoka olutumuzaayo ku kyalo wano ambulance weeri eri emmotoka zonna tugendagerera mu konvoyi ya mmotoka ngaaga nga tumuzaayo tulage abantu beeruweero kye bayita NUP ng'eri mu ntebe oba NUP ng'ekutte ku kintu tuli mu kukolera bantu President Kyagulanyi kino kye watugamba tuli mukolera abantu watugasegirinya mukolera abantu kyovula nkizemu nenkibagamba bwe yali ampa ticket teyangamba ko gula motoka nnene teyangamba ko gula nju ya bay yangamba kolera abantu ekyo kye yangamba atagenda okukingamba ngolode nkyagala banange nga nkyagala mujukire nagenda mu America nenfuna ambulance Mr Update bwe nfuna ambulance nga bagintonedde nenjireta wano mu Uganda ne bagikwatira enakawa naguno gwaka ambulance eyo yameramu omuddo abasajja abo okumanya babi nembegayira mu covid oli omukadde tibanange mbegayiridde emotoka ya ambulance gye naleeta mugireke etambula artist mugitekeko enamba zammwe etambule baga ne motoka evundidde nakawa laba president wange bwampa ticket nempangula ambulance naleese 2 nalese ambulance up country ambulance nedeta ne yakawempe north katugenda kuleta ne ambulance yakawempe north hospital ze ambulance 3 sofato akafuna ko 2 nene yokusatu nayo eri mu kubejja kati eri ambulance je bakwata wali nakawa kati baswala era kye nakoze nagambye abaana tugenda tuyitako wali nakawa mweno muzina ambulance empya zirumamyo eri tugiringizeko bulingiza kati eri ningizako nyingize lero lwatuseewo nempa aba UR ejambo nembagambe mwagiremera kati zizino zitambula tulina okulumya mukuba yayi abasajja omanyi kye bankola nembegayira banna ambulance mugite ne bagaana kati eri gye naleeta nzeke nnyini mpitawo aba UR nembalumya nga ndi muzino ate zino nkambwe nnyo lino ddwaliro moving hospital kati nerisagala kugiraba era nagambye obemeramu omudde emeremu obemeramu lusenke emeremu obemeramu misijja kalitunse emeremu kati mpitawo kati mbalumya abasajja bali abennakawa mpitawo wali aba UR embawa buwijjambo nti gye muli numya balumye kati laba Kyagulanyi bwampa ticket president ambulance naleesezi kati njagala kuleeta yakusatu eyeddwaliro because tulinawo kati ya ddwaliro tulina up country ambulance tulina yakawempe north kati twetaagayo eyakawempe north hospital yo specifically ngebeera ku ddwaliro kati abasajja ba URA kati numya balumye nenga abasajja sebonde ambulance sajja bagiremera naguno gwakeri awo obemera mu kalitunsi obemera muki ate wane bangamba kati nti gikime sigenda sikyajagala kuba kati ndaba teteri ku standard we nagiretera yaliko ne kati ndaba teri ku standard sikyayagala oba mugitema mu sigiri oba mugigabira ba scrap bagitwale oba sikyayagala nakugira bako nera bamanyi g'abantu bannakawempe north ne bampa akalu n'empangula n'enkwata omusala ntandise okubakolera mbagambye kawempe mu myaka egi mumpe emyaka egi kawempe temumpa bbanga ddene emyaka egi emyaka 2 kawempe yo tugenda kuba tugigyeko engalo kawempe saagala mu luguudo lwa ttaka oluguudo lw'ettaka mu kawempe sirwagalamu kawempe saagala mataba kuddamu kubonyaabonya bantu mu kawempe twali tuwandika ku bintu ennamba y'essimu nti amazzi bwe gatwala rediyo ne galeeta TV bwe gatwala TV ne galeeta rediyo kuba amazzi ganjala mu nnyumba z'abatuuze kati emyalo egyo bwe janjala oba oli awo amazzi nga galeese rediyo
oba oli awo amazzi nga galese TV kati ebyo byonna ngenda bigoba mu Kawempe ffe mu Kawempe twetwa buli muntu ng'agula kimaka olupangisa ennyumba bwoti nga landlord yagamba funa kimaka peni noga kimaka peni landlord yagamba kyaki kumba ayagala omakinga ebintu obiteekeko namba ya simu TV giseekeze namba ya simu radio kati obeero linakubira alo TV eri eno radio eri eno ebyo ngenda kubigoba mu Kawempe emyala gyonna mu Kawempe gigenda kukolebwa kwa Robert Kyagulanyi Center mu president kyeyantuma nego okimanyi mu Kawempe tuba twatukane mu mbeera evubira mu nyumba oba oli awo amazzi ne galeeta engege oba oli awo amazzi ne galeeta emmale oba oli awo amazzi ne galeeta empuuta abantu nga bafubira mu nju olaba muntu ku dduuka agula eddobo n'oga nti ate ono eddobo agula lyaki kumba abantu bavubira mu mayumba mazzi galeeta engege galeeta empuuta galeeta Kawempe bwetyo nga bweri egyo emyala gyonna mu Kawempe gyonna gigenda kukolebwa so Kawempe tugenda gigobamu emyala ejanjala emyala egyo egibonyabonya abantu Kawempe tugenda gigobamu enguudo ez'ettaka zonna mu Kawempe zonna zigenda kugobwamu Kawempe buli toilet ebadde ino omwala kweyiwa buli toilet ebadde ino omwala kweyiwa nafunye abadaki bakwano bange omanyi ensi gye bayita Netherlands bagizimba ku mazzi toyinza na kukikkiriza Netherlands bagizimba ku mazzi abali Netherlands nga muli wano ku live munjulire Netherlands bagizimba ku mazzi naye olwokuba abadaki bateeka amazzi tosobola kumanya nti Netherlands bagizimba ku mazzi enkuba ne bwetonya mu Netherlands okumala emyaka 10 amazzi gasobola kuwanjala kati nyina abadaki bakwano bange bangambye Segirinya tugera tujja kuzimbire abantu mu Kawempe toilets eziri advanced bazimbire abantu bange mu Kawempe toilets eziri advanced nga toilet teyiwa ku mwala nga toilet eri advanced nga ate waliwo amazzi naye nga ate teyiwa ku mwala abadaki ekyo bakinsuubiza ntandise okusaka Segirinya nasase MRI scan toilet ez'okuzimba nga teziyiwa ku mwala nga bwe kibadde mu Kawempe ezo nazo zigenda kubeera mu Kawempe North yonna nga tumanya toilet wano tugiteeka wano toilet sezo tugenda zizimbanga nyingi nnyo olwo Segirinya ndi mu kutumbula byabulamu enguudo mu Kawempe oluguudo lw'ettaka togenda kuddamu ddusangamu nga bw'otuuka mu Kawempe obanga ali mu nsi endala Kawempe bagenda tandika jigeraageranya nansi nga oyogera Kawempe oli agamba eri eringa UK Kawempe eri eringa Dubai Kawempe eri eringa America Kawempe bagenda gitandika jigeraageranya nansi because ekyandese kulabanga Kawempe tugikolera katigana amataba bantu kuvubira mu nyumba bantu kwata sente muzigule mu maka muwandike ku bintu namba y'essimu ebyo nabyo bigenda kukoma under the leadership of Mr. Update ngo muntu watuka mu Kawempe ebayanjawulo Kawempe mugenda kulabanga n'empewo ebeera yondala empewo environment egenda kukyuka ya Kawempe n'empewo ekufuwa ngo oyingidde Kawempe ngandala ng'empewo y'Nakawa yanjawulo empewo y'Makindye nga yanjawulo empewo y'Egundi eya Central nga yanjawulo naye nga bw'ojje Kawempe oluwewo luli lukunyiriza n'okunyiriza wenna n'olabanga onyirira bunyirizi kiringa ojje mu kigenderere ekifaananyi kye weekubidde mu Uganda n'ekifaananyi kye weekubidde mu America n'ekifaananyi kye weekubidde mu Europe oba Dubai muna ebifaananyi byawukana olwa environment ne weather oba kiraba kati Kawempe ojja kwekubirangamu ekifaananyi okiweereze mukwano gwo akugambe wagenze tonsiibudde omugambe nti ate munnayewa nti ekifaananyi ndabanga gwali ebweru ndabona America eno UK Kawempe geratandikanga okubayombya ng'omuntu agamba lwaki wagenze tonsiibudde kati nga gwo munnyonnyola nti nedda ekifaananyi kya mu Kawempe nedda eno UK eno America abantu mugenda kutandika okulaba empaka abantu lwakuba kiyinza oleetamu entalo oli agambe nti mukazi wange n'agenda nga tansiibudde wuuno ekifaananyi okiraba wama wano Uganda so twagala okulaba nga tukolera bannakawempe because mukama wange ekyo kye yantuma okulaba nga Kawempe ngikolera ngiteeke ku level Kawempe twetagayo kachopa lwaki Kawempe twetaga kachopa nti olwaleero baleeta bombardier zaafa dda zonna nalaba bombardier baleese bakanyama bagisindika nga bonoga nti emmotoka esise kati bombardier zaafa dda zonna twagala kuleeta Kawempe North Chopper nga in case waliwo kesi enene esana ddwaliro ly'amaanyi nga naffe wano tetugisobola ng'otula mu kachopa kaffe
nga kakutwala Kawempe North Airport tugenda kubaona akasawe k'ennyonyi akaffe walange Mr. Update ate ng'okisusiza nnyo munnange ebintu babityo bigenda okubeera myaka 5 twetaga kacopa akaffe obo kiraba kati ly'eddwaliro lya Kawempe North lye nakoze nataddeko presidential ward yeyo gye twatadde ku Kawempe North Hospital muntu omu yekka yagirwaliramu bamuyita Honorable President Robert Kyagulanyi Ssentamu kasaafunamu kasenyiga kasaafunamu ekifuba kasaafunamu omusujja eyo ward ye twagitaddewo eri special era oba amaze myaka 3 talwadde ebeera nzigale waliwo jja abakyala abazze ku ddwaliro lya Kawempe North Hospital Mr. Update twagala funirako kifaananyi mu presidential ward ne mbagamba nga kizibu mpazo gibalengeza nayo gifuniramu ekifaananyi si kyangu kubanga nyinza bayingizaayo ne mulekayo covid nyinza bayingizaayo ne mulekamu obulwadde ate ngeri muntu omu yekka yalina okugiyingiramu era ne mbagamba maama mulengere nnengere yafuuse kyabulambuzi presidential ward eyo ebeera nsigale oba myaka 4 ddwalirwalifunamu senyiga lwe tujja giggula teggulwa eyo twagitaddewo yanjawulo erimu ekitanda ekyomulembe erimu omufaliso ogw'omulembe gw'okimanyi nagitaddeko n'abasawo babeeraawo balinze abo bo tebakwata ku mulwadde mulala yenna balinze president bw'anaafunamu senyiga bw'anaafunamu ekifuba bw'anaafunamu olusujja bamujjanjabe abo abasawo basasulwa buli mwezi obazze obatazze bo babeeraawo nga balinze nabagete mukwata ku mulwadde yenna muogwa mmwe mulwadde ali omu yekka President Robert Kyagulanyi Ssentamu abo basawo bakeeraawo Monday to Sunday babaawo nga balinze ne mbabuuza alabiseeko nti kitegeeza mulamu alabiseeko nti kitegeeza mulamu oba kitegeera naye nga basasulwa balya banywa ne bakeera ne bagenda n'enkya ne bajja ne bakeera ne bagenda n'enkya ne bajja abo bo bakugu n'abagembe tewabakwata ku mulwadde mmwe yenna mwogwa mmwe gwakulinda bulinzi mujjanjabe mukama wange so saagala ate baveeno mbalwadde abalala ate bajja ku mukama wange abo bonna bawudde bali abasawo aba omukyala n'omwami omu muzungu omusawo omu muzungu omukyala muzungu babaawo nga balinze ku butebe nga batudde omulwadde omulala ne bwajja tebalye entitled mukwatako bo ogwabwe nabagambye mmwe mulina kubeera no ku presidential ward era bakeera ne batuulaawo ku butebe bwabwe ne balinda ne mbabuuza kiri kitya ne tuwuliddeko enduulu waggulu eyo baayiseewo ne mbagamba mubeere wano mulina kubeera nga mutuulaawo eyo ward bagita presidential ward erimu zi SC erimu ebyuma ejjo bye mwalabye engula waliwo abamu abalabye ebyuma ebyo byenaleese ne bagamba isegirinya siringi nga zaawukana siringi y'eddwaliro ne siringi eno erimu ebyuma nga zaawukana eyo yabadde presidential ward siringi y'eddwaliro yanjawulo ne siringi ya presidential ward yanjawulo kati ebyo ebyuma bye mwalabye entwala jjo byagenze mu presidential ward twataddemu ekikebera omutima ekikebera amagulu ekikebera enviiri ekikebera amaaso ekikebera ennyindo kwegamba okulaba nga buli kimu amatu alina okubeera nga president wange mulamu 24/7 kubanga abadde amenyeka nnyo president n'agenda mu America n'agenda e UK kati obujjanjabi nabusembeza wano mu constituency era mbabuulira eddwaliro eryo yagenda okuliggulawo mu butongole presidential ward ye era yagenda soko jingiramu okumanya eri presidential ward tujiwe ekitiibwa nange Mr. Update nanyini kuzimba ddwaliro nange sikkirizibwa kuyingirayo era nkiddamu wano Mr. Update tokkirizibwa kuyingira mu presidential ward nange neeganye enzeke nnyini okuyingirayo muntu yalina okuyingirayo yekka bambi abantu bazze mambi tuyambe tufuliremu kaserefi ne bana abantu bagala president wange bannange abantu bavudde ebule nebweya ne mbagamba nange Mr. Update neeganye nange siyingirayo nange neeganye era wano nkiddamu Mr. Update presidential ward nawe tokkirizibwa giyingiramu so abasawo babeera olana abasawo nabagambye nammwe temuyingirayo nga tannajja amala kujja ne muyingirayo nabo babeera bweru ku presidential ward kumacha tukene tujisimu ne tukirininga kuba yo twagisimudde once tugisimula no ku mulyango wano kuba munda yo etemagana bweti twataddemu machine eberange efuwe enfuufu akafufu konna
akaberanga ku ntebe ku kiko nda ku kitanda wali wonna machine eri muri yewuba bwewubi bwete machine je mwalabe je nalese ekirininga presidential ward kati baba sawo bayina kubeera bweru bajja yingirayo ngaze ayina bo kati begombo yingirayo baga yiba ne tunayingirayo ddi nabage muguminkirize mube baguminkiriza oba alwadde myaka 10 lwe muri yingirayo ewodi ya mukama wange bambi abajjanga mwagala okugivisitinga tukulaga bulazi twagire bolinze waggulu twagitadde kakapande the presidential ward obo kiraba eyo twajawudde kwango oyo mukama wange mwetaaga mulamu 24/7 tovula dalesa abakugu ye ataba ino mujjanjaba eyo Uganda empya gye twogerako ye Uganda empya gye twogerako n'olwekyo kyenjagala obagamba ki abali ku the Appresso 9 page abasajja ba NRM omupiira gubatuddemu bino bye tukola basatira kyofula batuusa okugamba temuddamu kuwa bantu mmere bo baagala mu mufenjala nga tutunula nenga ate president waffe yatugamba Ssegirinya mugenze kukolera bantu temugenze kwekusa ekyo nakiwulira mugenze kukolera bantu temugenze kwekusa nekirala bane ekyenjagala okusaba Balandi Road mu Kawempe bambi temusera bantu nyumba twafunye ekizibu mu Kawempe enkulaakulana bwe yazza obujjanjabi bwa bwerere ebyobulamu bya bwerere ebyenjigiriza nabyo tubirongoosezza kati Balandi Road batandise okukozesa advantage ya development eze mu Kawempe ate ne bongeza amayumba bambi temwongeza amayumba mbegayiridde abantu baffe embeera sinungi enkulaakulana yagirese muntu omusegirinya naye abantu abamu abasinga bakyasigadde nga bwe bali yadde nga nkyalwana okulabanga enfuna y'abantu nyongera okubeera nga ngiboostinga bambi Balandi Road temwongeza nyumba Balandi Road batandise okwongeza nyumba mu Kawempe bana ekyo kiri unfair abantu baffe baavu Balandi Road mbegayiridde mbasaba temwongeza mayumba mu Kawempe North mbegayiridde mbasabe busabi temwongeza mayumba banga abantu baffe mbeera sinungi ne wankubadde ngezezaako okuleta segi box abantu babeere empowered naye tebanaba kufuna n'olwekyo Balandi Road mbegayiridde temwongeza bambi mayumba abantu baffe enfuna tennaba kulongooka enfuna ekyalimbi ati simu nayongeza myaka 3 nga buli maka maze ogempa walinga because target yange mu Kawempe atuyina amaka emitwalo 30 Kawempe North nyina amaka emitwalo 3 chuvula bane Kawempe nene amaka emitwalo 3 genyina mu Kawempe kati amaka emitwalo 3 nwana nnyo at least emyaka 5 wejigwerako nga amaka emitwalo nga 15 nga gali fully empowered ekyo ndi mukirwanako nnyo chovula ba Mr Update abagabi bo buyambi abansuubizza ate bwe banabanga bazze ekyo ngenda kikolera myaka 2 bantandise okulobinga UK nyina y'emikwano America nyina y'emikwano buli wamu nyina y'emikwano walwadde balaja na Mr Update MRI scan wajirese ate CT scan my sister Rebecca agaba yangambye Ssegirinya ekya CT scan kindekere mwe musagana busazi lije ddwaliro kyovula yali agamba Ssegirinya temuyina kuteeka bintu ku social media mukolere mu nkukutu yali ankoze bubi because eddwaliro eryo twafunye orthopedic mattresses eyazituwadde bamuyita Enule ali best Amsterdam yamaze kulaba ku social media waliwo package endala yamperedde omwami Kabogoza Joseph omuli mama kiti omuli sanitary pads omuli hospital gowns omuli nurse dresses ebyo byonna byampereddwa Kabogoza Joseph yamaze kulaba ku social media n'abimpa kati atolinga gamba nedda social media giveeko tolaga bantu byoba otuuseeko buli wendaga kyema ntuuseeko n'agenda okumpa wajjira mukira kyengezaako bagamba waliwo omwami bambi yetayagala mwogera linnya yatuwadde bagita CBM weri awe ekebera musaayi abasawo nga muli kuno mujingambe eyo gundi ekebera omusaayi manyo lusawo njagenda nduyiga mpola mpola eyo bagimperedde bwerere machine egula milioni 10 omwami yagimperedde bwerere era yo sagitaddeyo ku social media kubanga yagimpadde yange nti Mr Update njikuwadde naye ngeri gyendi nti nze ndi nkyayina emirimu gyange gye ntambuza emirala asajja bayinza okungamba ate gwe wadde Mr Update eyo beera nayo n'agimpa lw'amaanyi ga social media
ate n'abantu abalala bangi bakyayongera okugamba nti bagenda tuwa ebintu kati my sister Rebecca agaba yangambye Segirinya CBC Richard Kakembo webali nnyo omwami yatuwadde CBC nagenze nenjira muzaako jjo CBC bagingambye miliyoni 25 bampadde ya bwerere CBC bana abantu bayagadde Kawempe North Hospital bambi yaze nagamba Segirinya CBC ogyetaaga nemuga tubaye tukyakozesa waliwo zebayita gundi tubaye tukozesa nki baziyitaani bana ebyolusawo bino mujja kumpabula munange CBC nayo Mr. Update nayo neyingira eddwaliro jo CBC yayingira eddwaliro kyembagamba ki nti bana abasajja tuyina kwongera kubalabisa na social media buli kye tukola tugenda kitimba buli kye tukola kigenda kitimba nabo bajja kubeera first okumanya nti bino ebintu nabo balina okubikola bwe mbanga nze MP myezi 2 nkoze bino olwo government namba y'emyaka 35 olwoza singa tuliwa mumumanyi singa Amini kati yatukulembera singa manyi Uganda jeri Amini singa yatukulembera waliwo omulala yambusana nga Segirinya olese ebyuma by'amaanyi awotekawo CCTV kamera n'omukuumi CCTV kamera weziri omukuumi nadde sobola kuleeta bana abasekyuliko ayina badde sobola kufuna musirikale nafunye ku baana abaffe betwatambulanga nawo mu NUP ba bodyguard baffe benataddaawo okulaba nga bakola ki bakuuma eddwaliro naye nga waliwo monitoring camera ezikola 24/7 okumonitalinga awo naku ddwaliro buli kimu ekigenda mu maaso kubanga ojaleeta omusirikale yeefuule agambe sasi ndikubya embutanywa ndikuba Mr. Update ojaleeta owasekyuliko bamukozese kuba usagalawo omuntu wa mundu yennaawo ku ddwaliro simwagalawo katekewo kamera twataddewo kamera zirengera omuntu paka ne mu lubuto twazitaddawo ku ddwaliro ate zituyambako okukuuma eddwaliro n'ebyuma byaffe obutabbibwa kuba ebyo ebyuma mu Uganda biri mu Kawempe North Hospital wokka mu Uganda yonna Kawempe North Hospital yokka yebirina kati abasajja bayinza okwagala okujja okubibba kati kamera zenataddewo ziconnectinga bulungi nnyo ne ku simu yange nti buli kigenda maaso ku ddwaliro kyonna mba nkiraba bulungi nnyo era nga nkimonitalinga naye sobola kweranya waliwo nga Segirinya funa omusirikale omuteekewo abo tebabeeriranye muganda wange oyinza obeeriranya sibeeriranye abo ajja kwefuula mbadde ntereza magazini esasi nelikuba Mr. Update mbutanwa abo sibeeriranya abo ndibaleeta nga bali mu gavumenti yaffe eya NUP naye kati abaana baffe aba NUP kababeerewo nga bamunitalinga ate nyina ekintu kye nakoze eddwaliro eryo omanyi buli nkulaakulana lwejja mu kitundu ekuliyetingawo employment opportunity olwaleero employment opportunities ku ddwaliro lyaffe weeziri abasawo ba clinical officers ba nurses oba okiraba laboratory attendants ba cashier receptionist niawo omulala ba cleaners kwegamba ekintu enkulaakulana bwejja mu kitundu ate eyina munnange ekyereeta abafumbi kati eddwaliro lyaffe lyawadde n'abantu emirimu abafumbi webali laboratory attendants webali eddwaliro ne litandika ate okuwa n'abantu ki emirimu nti enkulaakulaneze egenda kumprovinga health sector mu Kawempe ate nekulyetingawo employment opportunities eri ababadde batalina mirimu ti abaana baffe bangi basoma obwa dokita basoma obwa nansi ne badde bambi nga tebalina mulimu gwe bakola olwaleero eddwaliro lyaffe liba empawalinze ndowooza olengera ticket just age eyaweebwa Segirinya Muhammad naye olwaleero abantu abagiyimiriddeko nga bali fule empowered tuli mu 10,000 oba 15,000 just ticket yemu ya NUP singa babaka bannange tutambula bwe tuti wejjina gwerako emyaka 5 buli muntu agenda kubakkiriza nti NUP ye gavumenti erowooza ku muntu wa wansi ba MP bannange tutambule bwe tuti mbabuulira mazima abasajja omupiira gubatuddemu kyovula cabinet namba yatudde ng'eyogera ku linnya limu Segirinya Muhammad
kakati ekira kye twakoze mu ddwaliro lyaffe bw'ozaaliramu ofuna benefits zino wammanga. Ekisooka bw'ozaalira mu Kawempe North Hospital tukuwa kye bayita maternity package bw'obanga omaze okuzaala odde waka n'omwana. Maternity package ebaamu obusera, ebaamu amata g'omikebe, tukuwa sukaali, tukuwa obugoye bw'omwana, tukuwa bubebiso. Bwe tumala ne tugattirako kiro z'ebyenda 2 bw'oba ozadde balongo tukuwa kiro 4, bw'oba ozadde mwana omu tukuwa kiro 2 oddeyo ekowuute. Ne tukuweerako zi body booster ne energy booster. Eyo maternity package tugiwa omukyala abamaze okuzaalira mu ddwaliro lyaffe, ate bw'obanga ozzeeka abasawo baffe basigala bakumonitalinga because we tulina ekizibu. Omuntu agenda n'azaala bulungi, ne bw'amala okuzaala obulungi ate bw'addeeka n'afunamu ku complications ezimu ng'ate tasobola kudda mu ddwaliro. Kati abasawo baffe bw'omala okuzaala bajja sigalanga nga bajjeeka bamuntalinga omwana baby bamuntalinge naawe, bamuntalinge baby bamuntalinge naawe omumama yazadde. Yensonga lwaki abasawo baffe tulinawo abagenda ng'okukola ebweru nga bagenda bamuntalinga abalwadde baffe betujjanjabye. Mulwadde waffe oli twamujjanjaba mugende mulaba ali mu mbeera ki, ali fayini, ayinza okuba ng'alina ekimuluma nga tasobodde kujja buzzi wano. That's why twataddewo outside twataddewo badokita abagenda okuba nga bakola outside gundi supervision. Outside supervision ku balwadde baffe, outside patient supervision egenda kubeera nga mu Kawempe North Hospital weesooka. Amalero ga government gabadde na outside patient supervision ne mu Kawempe egenda kubaawo nga egenda basupervising abalwadde abo betuba tujjanjabye, balaba omulwadde twamujjanjaba ali mu mbeera ki, yazaalira wano ali mu mbeera ki, omwana ye ali mu mbeera ki. Ekyo tukitandikidde mu Kawempe North Hospital. Omukyala azze okuzaalira mu ddwaliro lyaffe tukuwa mama kit, tukuwa buli kimu nga kyabwereere. Lwaki tubikola? Twetaaga obenga mayindi yo eri ku kimu kya kusindika mwana nga tolowooza birala. Oba mukiraba mayindi yo twagala ebeere ku kimu kusindika mwana. Ne bambi tuba tulina ekizibu omukyala agenda osindika omwana n'abasawo bamukuba empi, lwaki no tewazze nakyo, lwaki no tewazze nakyo, lwaki no tewazze nakyo, bambi nga talina na busobozi bubigula. Kati mu ddwaliro lyaffe bw'ojja twetaaga mayindi ebeere ku kintu kimu, kuzaala bulungi yokka we twagala ebeere. Ffe bisigadde ng'eddwaliro bitulekere, tugenda kwempawalinga tulabenga buli kimu oba nakyo. Omwana azaala obugoye nga weebuli, tekikwetaaga kujja na bugoye mu ddwaliro lyaffe. Abasajja bano ab'e Canada bampadde obugoye. Oyo mwami Kabogoza Joseph yampadde obugoye endibota 40 zirigwawo ddi. Era endibota 40 we ziriggwerawo nga Mr. Update atasifunyeeyo mulala fanda. Nja kuba nfunye omulala. Endibota 40 mulimu baby so, mulimu obugoye bwa mwana eyakazaalibwa ow'emyezi 2 bannange bali bampadde ebintu otuuka wali nawe n'okwata ku mutwe n'ogamba this is really an hospital. It is an advanced hospital. Esoose mu Uganda ne ku lukalu lwa Africa okutwaliza awamu. Ddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital. Nolwekyo kyengezaako bagamba ki, tetwagala muntu kubeera nga mayindi ye ate erowooza ku birala. Twetaaga mayindi ebenga erowooza kutuzaalira mwana. Kati ate omwana oyo bw'omala okumuzaala twagala kukolayo nga tuwaayo omwana oyo, tujja kubangayo ne ka package ketuwa abaana abamu ababa bazaaliddwa nga tubawa bu packages. Ekyo nakyo kiri mu nteekateeka yaffe nga Kawempe. Kati bw'omala omwana n'omuleeta mu Kawempe North Kindergarten asome. Kawempe North Kindergarten bw'agimala n'agenda mu Kawempe North Primary School. Bw'ava mu primary school n'agenda mu Kawempe North Secondary School. Then tujja kukolayo Katonda wanaaba ampadde obulamu ne Kawempe North University. Oba mukiraba awe tuli. Kati ate omukyala omala okuzaala tumaze okuwa maternity package, tugenda kugattirangako ka segi box. Tukubuuza maama okola kyewaka nti bannange nyina ekyalaani okozesa ssente mmeka ku wuzi ti 10,000 nga tukongera 10,000 ogule wuzi endala nga tukuwa ne ka segi box. Genda oyongera okutunga ssente ziteeke mu ka segi box zisobole okugulira omwana amata n'omugaati. Kitegeeza ova okuzaala oyina ka segi box, oyina maternity package. Kyendi mukola
bye bintu emu bibadde bintambuza amawanga nga nkoppa ekyo nakiraba Netherlands nakiraba UK nakiraba mu America nakiraba Sweden ebyo ebiku bibadde bintambuza amawanga nga abantu bagamba Ssegirinya nga atambula nnyo ekibadde kintambuza kukoppa kati enkulakulana gyenkoppye mu nsi ezimu ntandiso gireeta mu Kawempe North because kyenoonya twagala tulabenga ebintu bino tubikola government yaffe negenda okukwata obuyinza bweti oba nkya oba kwosancha atisi nga tulina kye tukoze eri nga omukusobola okulaba nga tu improving obulamu bw'abantu n'abantu waffe okubeera nga babeera empowered ebyo tubikola mu Kawempe North Hospital wali oba services ezo osobola zifuna mu Kawempe North Hospital. Ekirala abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu bw'oba waleka omwana we Uganda mu Kawempe North Hospital agenda kujjanjabwa ewatali kugibwako yadde olw'ataano. Oli Jordan, oli Oman, oli Saudi Arabia, oli Dubai, omwana wo bw'alwala toddamu kwemenya. Kubira Mr. Update asindike ambulance. Eno n'omwana bamujjanjabe tumuzeeka bwerere free of charge. Ambulance egenda kugira bwerere. Epiki ng'omwana tumujjanjabe tumuzeeka bwabanga tali wala nnyo waliwo ebitundu nga wala olusinga omwana ali Arua eyo waba wala omwana nga ali Masaka eyo wala kubanga up country ambulance enzo kubanga mu kiseera ekyo teri mu district eyo ne ayinza okubanga ali Jinja ayinza okubanga ali Masaka na wala nnyo Mpigi Mukono otukubira bukubizi olwedde eddwaliro lyaffe tulitadde ku website ng'otubuulira omwana ali wano nga bamunonayo nga bamujjanjaba nga bamuzeeka naddala mmwe abali mu nsi za Buwarabu lwaki kino nkikoze eyo offer lwaki njiwa abaana abali mu nsi za Buwarabu abaana abali mu nsi za Buwarabu okuwangula kwange okwakalulu n'okufuna tiketi bakuyinamu ebitundu 8 ku buli 100 Ugandans in Arab countries mmwe ate mbafiirako bufiizi mukiwulira oli Jordan, oli Oman, oli Saudi Arabia, obujjanjabi mwe buli free because nanonyeza kyembasasula ne kimbula. Nengamba bambi balika wana abaana baabwe. Kumana ogenda obeera eyo ate essente z'okoza ate ne zijjanjaba mwana ogenda okudda wano nga tolina yadde olw'ataano. Kwajjukira wagenda Jordan kuyiiya kati olugira nga bakubira bana abasigaza omwana yalwadde. Kati ate obusente bw'okozeewo ng'ate obuweereza nga bujjanjaba omwana ogenda okukoma wano ovudde mu kiyumba ky'Omuwarabu emyaka egi nga tolina yadde olw'ataano kubazze wakolangawo zajjanjaba mwana kati MP wo Ssegirinya Muhammad kyovola yataddewo eddwaliro abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu omwana wo talwala era ekyo kijja kumpisawo by'omwana waffe ng'alwadde nga Ssegirinya wendi ate ambulance nange ng'omubaka wa parliament njigenderamu okwongera okulanga montalinga abasawo baffe bano enkwata gye bakwatamu abalwadde omanyi mwewunya lwaki ambulance ezo olusi nzituulamu olw'ensonga nyina omulwadde bwe mbanjagala akwatibwe omulwadde tulina omukwata with care omulwadde tulina tomanya ne ambulance eyo nange olusi njibaamu nga kyennoonya njagala kulaba abasawo bano bakola batya ku balwadde beeyisa batya boogera nabo batya kubanga ambulance yaffe ziri self contained ziri mu buli kintu kyonna zirimu oxygen zirimu scan mulimu CT scan mweri mulimu oxygen cylinders mulimu body booster brain booster byonna mwebiri kati njagala nnyo okulaba omulwadde waffe bw'aba aleetebwa nga bamujje waka abasawo bano bajja beeyisa batya kyovolaba ambulance nange oluusi njikola ki njibaamu kubanga nyina omuntu kyemba njagala afune yadde mulwadde nga tumuleeta paka omutuusa wagenda okufunira obujjanjabi chovolaba ambulance yaffe eyo erimu buli kintu kyonna ekisobola okuwanirira omulwadde paka kumutuusa ku ddwaliro size zino ambulance zikajambiye ambulance yanjawulo nnyo esobola otekako oxygen 24/7 abalwadde bangi nnyo betujje waka nga tubatwala mu ddwaliro muba munaatera omutuusa n'agamba mpulira mponye olw'ensonga bagenda bamujjanjaba n'olwekyo yenteekateeka eriwo kati kyenjagala munsabire Kawempe North kindergarten etandike eyo nkyalobinga Kawempe North Nasale School etandike Kawempe North Primary School etandike Kawempe North Secondary School etandike ne Kawempe North University ebyo kati binsuza nkukunadde
nenga dietaka okuteka Kawempe North Technical Institute dio already twaligula dda tubulako just bizimbe nkyalinda emyezi gino gye bagenda otusasulayo ngula amatafali ngula amayinja ngula omusenyu ngenda soka ngule materials mutekewo then abazimba batandike rumu nenga dietaka twaligula tubulako just materials nga omwana waffe oli munsi ya Buwarabu omwana wo nga ajja kusomera mu Bwerere mu Kawempe North Nursery School ajja kusomera mu Bwerere mu Kawempe North Kindergarten ajja kusomera Bwerere mu Kawempe North Primary School mu Kawempe North Secondary School kyetuliko lwaki technique eno twagitandiseewo Kawempe North Technical Institute because abaana baffe abasinga baagala nnyo okuyiga ebyemikono baagala okutunga baagala okubajja omwana amala senior 6 ng'alina ekimuli mutwe ayagala kuyiga kanika kubajja kuluka kutunga Technical Institute egenda kubaamu ebyo byonna bw'omala okuyiga okutunga nga tukuwa ekyalaani kya bwerere bw'omala okuyiga okubajja nga tumanya agenda okubajja yeetaaga package kyemuyamba okutandikawo ebbajjiro erirye nga tubikuwa kagamba abantu sazawo kubawa ddobo okusinga obbawo ekyennyanja nze ndi mu creating employment opportunities okusinga okugamba nti omuntu muwe ekyennyanja agenda akiri enkya kigwewo kati abantu bawa ddobo kyobola abanze Ssegirinya ndi ku job creation instead of job seeking abantu okunoonya emirimu twagala kigoba tutandikewo bantu kwetandikirawo mirimu okusinga okunoonya emirimu kyendi mu kulaba nga nzimba mu kitundu kyange ekya Kawempe abantu batandikirewo emirimu okusinga okunoonya emirimu kyovola Kawempe North Technical Institute ettaka ddyo twaliguze era yegenda okuddirira eddwaliro eri mu plan nengera soka materials okenzigula bwe nfuna yo musala ngangula amayinja ngangula omusenyu ngangula emisumaali ngangula amabaati byonna materials okemuzaawo kati abazimba bagenda zimba lumu nga tewali kuyimirira so ngera soka ngule material abazimba bazimbe lumu Kawempe North Technical Institute wegwa abayingire senior 4 senior 6 nga mujja muyiga okutunga bw'omala okuyiga okutunga tukuwa ekyalaani tukuwa ne wuzi tukogenda wetandikirawo ka business akako ng'otandika kukola government yaffe bwenekwata obuyinza ate mweyo business gye tukuwadde tujja kubisaamu emirundi ng'ana tulabe nga osobola okubeera empowered nolwekyo yenteekateeka gye tuliko ey'okulaba nga abantu baffe babeera happy babeera nga obulamu bwabwe tubukyusa nga tuyita mu bifo bino ebyaba MPs abalondebwa kyovulaba buli MP waali akola tewali MP wa NUP atudde no kiraba kikulimba buli MP wa NUP akola buli MP wa NUP ali active ku ground because ebyatulonza kukolera abantu nolwekyo yenteekateeka egenda maaso mujja tusonyiwa buli kye tugenda okukola tujja kuba tukisawo ku social media mwongolo kimontalinga because twagala mututeeke ku minzaani gavumenti ya Kyagulanyi ne gavumenti ya Mwai Museveni gavumenti kyekoledde abantu ye minzaani kati gye tuliko kyova mbagambye cabinet namba yatudde ng'etuula lwa Ssegirinya Muhammadi boogera ku Ssegirinya buli minisita obwedda ayimirira ng'agamba Ssegirinya atutta gomanyi bali ku nninga baminisita ekyo kigenda kubateeka ku nninga nabo bakolera abantu mbabuulira mazima tabo gye ntaddewo baminisita olaba kabineti namba etuula kigenda bateeka ku nninga bakolera abantu baba bakyali ku Ssegirinya ne balengera zaake ng'agabye emmere ne bagamba zaaka atutta kitegeeza ki bagenda kupondooka batandika okukolera abantu bave mu malala bave mu ggula tiya gas bave mu ggula emmundu bave mu ggula amasasi batandika okukolera abantu nolwekyo eno ekyali ntandikwa jasi myezi 2 naye kasukaali kabineti ya Mwai Museveni tandise okukawulira nga kava mu Kawempe North mukitegeera kabineti ya Mwai Museveni kasukaali ka myezi etandise okukawulira balinga abatudde mu nsanafu zibookya bagamba Ssegirinya lwaki abirobinga mwete mbisobola ate nga babisobola just deliberately bagana buganyu kyovolaba bateri wakati wa NUP government ne Mwami Museveni's government yensonga lwaki tubagamba fe twazze kukolera abantu era tugenda kubaweereza because mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo kye yatulagira okukolera abantu tewali kuzikiza tewali kuwummuza
tukyagenda maaso n'okutambuza emirimu mu budde buno eddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital ligenda maaso n'okujjanjaba abantu ambulance zaffe zikola 24/7 ekiro kyokka Lonida Transporter ataasiza abalwadde abawera 3 ngade beetaaga kubaddusa mu ddwaliro kitegeeza nti ffe eimu yaffe yakutaasa bulamu eimu yaffe kutaasa bulamu because tewali mu nsi yonna kintu kisinga bulamu bwe businga ambulance yaffe eya up country ambulance bangambye eri ntoloko abantu b'entoloko up country ambulance eri eyo wammwe nagula ambulance 2 Kawempe North ambulance ne up country ambulance njagala kwongerako ya kusatu eyeddwaliro lwaki nagula up country ambulance because we nalayira ensi yonna yasanyuka owaluwa yasanyuka owentoloko yasanyuka owekweni yasanyuka owebundi bujo yasanyuka nenga abantu abonyiza basasula naki kambagulire ambulance yabwe ebataase eyo era kati eri ku ntoloko hospital as we talk now eri up country ambulance twagiteeka mu kyala yagivuga naye yali mwana wa struggle nyo wa NUP ne mugamba nti gwe obuvuga ambulance eyo mu kyala yagivuga ebifaananyi ngenda bibatere ebyomukyala avuga ambulance kwa mwanga Mr. Update ebifaananyi ebyomukyalo yavuga ambulance nayo bituweeko ngenda bibaterayo eyo evuga eyo twagiteeka mu kyala naye muganda wange akwata eggaali kati agudde buno ali ntoloko kati oyinza okulanga district endala emukubide nanga Mr. Update maze okusala kati ngenze Kweni district maze okusala ngenze eno kitegeeza ki twagala okulaba nga ebyobulamu mu Uganda tubi improvinga bibere on standard waliwo ambuza ambulance ezo za bwerere tosasula yadde olw'ataano era abasinga abaganyuddwa mu ambulance ezo bangi muli wano teri asasula ombaka wa parliament wa Kawempe North ateekamu amafuta ate ne driver asasula bulungi nnyo okulaba ffe omulimu gwaffe gwe tukola kutaasa bulamu tosasula yadde olw'ataano kubanga embeera eriwo batoyina ate ombakawo wamuwagira n'ayitamu Segirinya Muhammad lwaki ate nkugamba nti leeteeza amafuta tetusaba mafuta ambulance yaffe yabwerere era ne mu nsi zonna bwe kiri ne wano mu Uganda lwakuba ebintu byafa abantu batandikawo ambulance businesses nga yakusolooza ssente ekitali kirungi ambulance mu nsi yonna ziba zabwerere tebagikukyajinga just kiri wano mu Uganda wokka we bakyajinga ambulance ezo ate nga government ya Museveni ebyo yabitandika era ku government ya national platform nga Kyagulanyi ali mu driving seat teri kusasulira ambulance wonna ambulance omulimu gwa ambulance kutaasa bulamu ate ekitaasa obulamu ate okisasulira otya actually abaka parliament sife twandiguzenga ne ambulance government yandiguzenga ne ambulances mbabuulira mazima naye olw'okuba nti mu Uganda deliberately bagaana bugaanyi government ya Museveni yo yagaana okugula ambulances naye nga mu nsi yonna ambulance government yandibadde ezigula nga zabwerere full services naye wano mu Uganda ombaka yalina okugula ambulance agigulira abantu be kubanga ayagala abataase okubeera nga babateeka wansi w'akabangali gwe accident negwe wantu ne bakwata kabangali eya patrol ne bateekayo abafudde n'abalamu bagende kati batuuka wali ambulance kabangali ambulance nesoka kugwanika nejja yabafu ne batandika okunyenyono ye mulamu oba ono mufu kati ne banyenya abafu ne babazze no kugwanika kati bamala ne bavuga atabalamu ne babatwala ate ku ddwaliro nga kabangali emu ye batisse babapanga eno wansi omulamu n'omufu kati bano musayine kugenda nga gwegatta abalimu abalamu kugenda gwegatta onagenda tuka atafunye endwadde endala oba kiraba byena yagadde okuwonya byena yagadde okutaasa ambulance mwinza kubanga mukozesa patrol can you imagine nga police patrol nga yetambuza abantu abali obubi bakuseno wansi w'akabangali wansi w'akabangali omufunga nga babagasse kati nga ino genda kugwanika iwe yabafudde ate male yeyongereyo twala abalamu mu ddwaliro bajjanjabibwe kabangali yemu nga bonna bali eyo wansi gye babapanze kati Segirinya n'engamba nedda bwe mbanga nyinako opportunity akasobola okugulira abantu bange ambulances mbawonye embeera bwetyo kankikole ne bwe nabanga sina kyakulya ne bwe naba sina kyakunywa naye nga abantu bange mbempa walinze yenteekateeka egenda mu maaso kyembadde njagala okubategeeza kino ekigenda mu maaso mu ggwanga Uganda battle wakati wa NUP government
ne gavumenti ya Mwami Museveni. Twagala emyaka 5 weginaggwerako nga mutegedde gavumenti ki erina spirit of nationalism. Mwebale nnyo mwebale ddala, mbaagaliza Idi ennungi, Ssaabasajja Kabaka wangaali.